Banga lye toro denga bannakibuga babonabona n'enguudo embi olw'ebinnya ebibadde biyitiridde kumpi nga buli we bakuba ebiraka ate waddamu ne wamugguka. Embeera eno yawaliriza Bank of African Development Bank okuwola eggwanga lya kuno okulaba ng'enguudo zonna mu kibuga zikolebwa. Wawulirira bino nga kampuni ttaano ezaweebwa omulimu guno zitandise omulimu gw'okuzimba enguudo. Kati olwaleero ssenkulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka avuddeyo n'alambula enguudo zino alabe we batuuse era nga ku luguudo lwa Sir Apollo Kaggwa we tukulukiddeyo ng'emirimu gigenda bukwakku. Oluguudo luno nga lwaweebwa kampuni ya China Railway Construction Company era abagikulira balina bye bamulambululidde ku nkola y'emirimu gyabwe. Nti ebituli ebibadde mu luguudo luno Sir Apollo Kaggwa Road abagenda okulukolera ddala bazze balabe nti batereeza abantu basobola okuvuga. Wano ku Sir Apollo Kaggwa Road awali essomero ly'abaana wabaddeyo ebinnya bingi byonna babikozeeko era kati beetegefu okujja n'abakulu aba politicians abakulembeze w'eggwanga mulimu guno gulonkingibwe ddala. Enkulu w'ekibuga Kampala w'avuddeawo yeyongeddeyo ku luguudo lwa Port Bell era nga naye asanze abaayo bakakkalabya era nga bano basoose kukuba biraka olwo nno balyoke bava emabega nga bakola oluguudo obukwakku. Bakuba ebiraka basobola kuteeka mu ttaka limalamu ebbanga eddene ebbanga etonya okuba wetonya ate nga bataddemu bbumba nga liddamu likola liki ebinnya gonga eno baddamu kulyaki kasente kaabwe. Buliwali obuzibu obw'amaanyi wakoleddwa forward maintenance. Tukoze wano ku Sir Apollo Kaggwa Road, tukoze ne Port Bell Road singa ogendayo. Ssenkulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka ategeezezza ng'enguudo zonna ezigenda okukolebwa mu kibuga Kampala nga ziri mu mbeera mbi basoose kuzirongoosaako. Genderera kyaffe nti tulemye kukola kaguudo kokka kamu makati nga bwe twakolanga ku luno twagala tukole enguudo zino nga ziriko drainage ate nga drainage zino zibiikiddwa nga kuliko walkways abantu bwe batambulira nga si bulungi nga oluguudo lulabika bulungi lugazi. Kati ffe kye tulina okukola ng'abatuuze ng'abakansalaz ng'abakesis kye tulina okulaba esente zetuwaddeyo okukola omulimu guno esente ezo zikoze omulimu ogwo kye kibuuzo. Are we getting value for money? Kye kituufu kubanga oluguudo luyinza okukolebwa mu sente zonna, sente z'olina zonna zisobola okuba oluguudo naye ffe twagala tukole enguudo nga nguudo za mulembe enguudo za bbeeyi nga zisaanira mu smart state. Okusinziira ku nteekateeka y'obukadde bwa ddoola $285 ezeewolebwa okuva mu banka ya African Development Bank bwakola enguudo kilomitaazi 7 awatambulirwa ab'ebigere kilomitaazi 13 okussaako ebitaala ku makubo, kaabuyonjo n'obutale.